Naye ddala kiki? Obadde okimanyi nti omwana w'omuwalabu tasobya? Obadde okimanyi nti omuwalabu tebamukolako lugambo? Nti omwana w'omuwalabu ne waba wa myaka 30, ewaka basigala bamuyisa nga baby. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ab'enzikiriza endala mbabuuzizzaako nnyo mikwano. Abashifa the Hasula, mwebale kumpagira mikwano. Omupya ne nkusaba osubscribinge, okone nekkadde nga buli vidiyo yange gye naateekangayo ante gwejja okuba ng'osooka okugifuna. Olunaku olwaleero nsonga eri mu ddiiro, nsonga zetuleesa nte ze z'abakama baffe oba abaana b'obulenzi betusanga mu maka mwe tukolera. Abantu bano tujja okukola nga tumanyi mu butuufu bantu balungi, naye gye biggweera oluusi nga batuleetedde oluusi obulamu bwaffe okukomaawo oba okufuna ebizibu ebitali bimu. Kuba bano abantu mu butuufu ne waba yali mu nsobi yoba togenda kinyumiza muwalabbu. Omwana w'omuwalabbu tasobya. Omwana w'omuwalabbu awaka ne wabeerawo ng'alina emyaka 30 abeera mwana era tabeera mu nsobi. N'obakusanga ng'akoze eki ng'akoze ekigwe kadaama gw'obeera n'omusango, ante omwana w'omuwalabbu tebamuwaabira. Abaana bangi bayise mu kusoomoozebwa kuno mu kunyigirizibwa olwa babboosi okwagala okubakaka omukwano. Abamu era babakozesezaako. Ate jjukira omuwarabu kasita akozesa omulundi ogusooka mukwano oba tokyamuwonye. Ne mbaleeterako ku vidiyo ya mukwano gwaffe ono, muganda waffe, mukozi munnaffe, boosi gwe yabadde ayagala okukaka omukwano. Ogenda wulira buli omu kyayogera ku vidiyo eno. Era mukwano gwange, mbeere beegendereze, embeera eno webeera ekusanze mukwano, okubaako okwo ku nduulu laaja nako oba oli awo kiba kisobola okukutaasa. Naye w'osirika n'olwanira mu kimugunyu kiba tekijja kukuyamba, kuba buli w'oleekaana naye atya era n'akuvaako. Naye w'osirika agamba nsooka kumaliriza missoni yange. Jjukira bwe baba bakusanze ebyo oba tojja kubinyumya mukwano nti obadde weerwanako n'akola ki ye n'akulemerako. So katuwulirizeko ku mikwano gyaffe gino, buli omu nsuubira ogenda kufunamu ekyokuyiga. Then mu maaso awo nja baleeterakoko ku mukwano gwange omuwala ono. Waka wabaddewo abavubuka nga baagala omukozesa ekirindi, era emboozi ye ojja kuba ogiwuliriza bulungi. So tubeere begendereza. Nja kubuulira ebisingawo biki by'olina okukola okwewala embeera eno okukutuukako. Kadaama 10 abeebaka ne babboosi baabwe, 7 babeera beeyagalidde. Nkizudde lwaleero ku vidiyo eno obwedda etambula. Nina we mpisayise mu comments, kadaama omu awandiise ng'agamba kale oyo bboosi singa ye wange, ng'agamba mbu ye afubye okwetega bboosi we naye tamutegulula. Omukazi ne bw'atambula n'abalekabo nga bali babiri talimunyega wadde ekigambo n'ekimu. Bangi bariplayinze nga bagamba n'owange, n'owange, n'owange ko nze eh. Bangi gye bakaabira nti baagala obbakaka ate bangi babyagala, naye banammwe kye mwagala temukimanyi. Njagala mbabulire bano abasajja, weegatta naye omulundi gumu ajja kulifuula tteeka, ate munnange abasinga basiyazi ajja kujja. Bannammwe abali mu biyumba tugenda kufa olw'obusiru. Bw'oba osazeewo okukwata kkamera ogitege mukama wo ng'abadde akusumbuwa ng'oyagala kufuna bujulizi, kwata obujulizi obwo bw'ofunye okubire poliisi ejje ogibuwe. Naye muleke kusaasaanya butambi bwa bawalabu ku social media. Mbalayira temugenda vva mu biyumba ebyo mwe abasaasaanya obutambi obwo. Ebyo bye muwoza mbu simanya tunagenze ku poliisi, simanya omusajja baamugobye ewaka. Omusajja ye nnannyini maka. Bagamugobamu batya? Ssaawa yonna ajja kudda. Ate n'omukazi tasobola kukkiriza bbaawe bamugobe ewaka olwokuba gwe kadaama eyajja obuzzi okukola. Ate wofuna omukisa ogugenda ku ku police oba ku office bagambe kimu njagala kufuna nyumba ndala oba kudda waka. Naye kasita odda ewaka mbu simanya omusajja bamututte ku poliisi, simanya bamukutte, simanya bakoze batya. Musajja w'ani gw'ogenda okusiba olw'okuba gwe kadaama? Abawalabu bano tebaagala kkamera. Nze wano wendi tewali wantu wakkirizibwa kkamera okuggyako mu room yange. Olaba n'abaana baabwe abawalabu abamu tebaagala wadde baana baabwe bateeka mu kkamera naye imagine ng'omaze okuswazaswaza bba w'omukazi mbu olwo agenda kukwagala? Bagobe taata w'abaana be ewaka olw'okuba gwe kadaama eyajja obuzzi okukola? Bannange tukozese omutwe gwaffe tuleme kukozesa bigere nga nte. Tukozese omutwe gwaffe bannammwe mugenda kufa. Tugenda kufa olw'obusiru. Nze munnyiiza buli wendaba ebitambi simanya babakwatiridde simanya babakoze ki binnyiiza. Akatambi kabeere nako olw'obujulizi. Okubire poliisi ejje amateeka g'eno gakola. Amateeka g'eno gakola ne ku baloko. Kubira poliisi ejje ogiwe akatambi ate bagambe njagala kudda mu nsi yange. Bakwate bakuzze ewaka. Ojja kufuna ssente okomewo oba ku ssente z'obadde osindika ewaka okomewo ogende mu nsi endala. Naye ebyo bye muwoza mbu simanya musigadde mu biyumba by'Abawalabu bagenda kubatta. Omuwalabu tebamuteeka mu zi kkamera zammwe. Nze mbabuulidde.